Eno y'ensalo ya Uganda n'eggwanga erya Congo empondwe Lubiriha mu disitulikiti y'e Kasese. Okuyingira mu ggwanga osooka kupimibwa bbugumu nga kw'otadde n'okunaaba mu ngalo okakasa nti tewali ayingira ggwanga n'ekirwadde ky'Ebola. Mu kiseera kino amasomero ku nsalo nago gagguddewo wakati mu kwerinda embeera n'okugoberera ebiragiro by'okwetangira ekirwadde kino. Abayizi bonna okuyingira essomero olina okusooka okunaaba mu ngalo. Kamasasa Primary School liri kilomita 1 okuva ku nsalo ya Uganda ne Congo. Omukulu w'essomero lino William Kule agamba iyo okutya kwalina nti abazadde buli lunaku basala okudda mu ggwanga lya Congo kubanga abamu gye bakolera ate akawungeezi ne bakomawo nti bandireeta ekirwadde kino. Since we are around the borderline at the DRC, we have continued to sensitize our people so that they are not attacked by the Ebola. Those who are around, but advised not to cross anyhow the other side of Congo, but stay within this end. Ono agamba balina ekizibu ky'ebikozesebwa nga ebyeyambisibwa mu kunaaba mu ngalo bw'ogeraageranya n'omuwendo gw'abayizi abali mu 1,700 be balina. Because the population, the enrollment is very high, so those which we have, they are not many, they are not enough. Those which we had, they are now they are damaged, and we thought that we can repair them, but still also make a voice to some higher authorities to assist us and support us because of this high enrollment. Kubwera Secondary School ekaserengete sel mu town council y'empondwe Lubiriha naye abasomesa bakola butaweera okulaba nga abayizi bagoberera okuwabulwa kwa ministry ey'ebyobulamu. Abayizi abava mu bitundu ebyewala nga district y'e Bundibugyo abasoma wano baweereddwa amagezi obutakozesa ntambula ya lukale. In receiving these students, we discovered we had some runners from Bundibugyo. So what we did yesterday on Sunday, we sent our bus to Bundibugyo to go and pick those runners so that they don't mix with the community coming with various vehicles on the way. So these runners were put in our vehicle and they were first tested before they entered the bus. Era waliwo okutya olw'akatale kwa Mubuulo akali mu kitundu kino nti nako kandiyambako okusaasaanya ekirwadde kino. But we advise the parents who are listening to us that they need to take precautionary measures even at home. That when they are at home, they should ensure that there is no contact. When they suspect any problem, then they report immediately. Ye amyuka RDC e Kasese agamba tannaba kufuna kuwabulwa oba abayizi okuva e Congo basobola okukkirizibwa okusala okudda okusoma kubanga abayizi bangi abasomera mu masomero gano bava mu ggwanga lya Congo. I think in the meantime I will need to make some consultation on that one because we have to be careful not to allow a victim or someone already affected by Ebola to mix into this population. Dr. Amoni Bwambale akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kasese agamba ng'akakiiko akateereddwawo okulwanyisa ekirwadde kino bakola butaweera okulaba ng'ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu bigobererwa. I know we have a huge fleet of people crossing the border, but our screening is very active. Baila Uganda supports us to show that every people who cross into the country, and especially in those gazetted crossing areas, people are screened. That is ongoing. Uganda yafiirwayo omuntu omu ekirwadde ky'Ebola wabula ng'ono yali ava mu Congo tekyerigisiriza ng'ekigotta entula.